Biburoga bye ni ale mumbwa kasasiro mutunulanga no gwa mustuni binonga te mubiyogera ko bino sina balabanga muvayo kubiyogerako nabagamba mumalaga samabwasa mite mumanyibye mwasamira muzikansi ya moro kuba mwafuna omutwaro gwa bulirunaku mulira sinze muti okulumba wali akakadde webo bwavo butubonya bonya. Neba za Yudaya nakalanzi webale kutwala mazzi ga Buganda na yebere na yonka lya mu Tanzania tonyumiza sigenda tegeranga muna Uganda wotegera ze zino video ze mwandi sose okutambuza ate munatambuza pasta akubye bagoberezi ngate munatambuza bu video bona kuna midde kabaka ngate munatambuza video za Doniasia ngate munatambuza bisasiro bya gwakayisima mweka unyiro ulevu mzoko kaneisima, weka ujio ukono mzoko kaneisima, weka wando bulusu zoko kaneisima, weka kunkumuko ulevu mweba gundi simanyi utabani wati amale bafuru mizi muli wa, muli rida wa binongate muna biga ambansi te muna biogerako muli nze wagenze kumikolo mwasame yabadde kumikolo mwe ebintu ebiyambe gwanga temubifako ama radio ama tv tegabifako abazungu bakute ebitabo just kasayini kasigini just ngate mubiyogerako eyo teyagenze kuuga yabadde agenze kunyonyola obulumi muna Uganda bw'oyitamu gwe n'omwana wo bw'agenda okuyitamu muliwo nze nsuubira TV zonna babuloga bonna abatambuza vidiyo ya pulezidenti ng'aliko mu mazzi awugga ne mulaga ensinga we yabivaako nga waali mu mazzi we mutambuza vidiyo ng'agenzeeko ne famire ye ku mukolo mwanditambuza vidiyo zino ne munyonyola n'abantu TV zeggwanga nti alina ebyokwambala ne t-shirt gy'ayambadde munda erika abaana abasibe be basibira obwereere ebyo ne mubimanyi sensi ne tubimanya nze ndowooza TV zeggwanga bwemubanga mulumirirwa ensi ddala muweereza abantu mwe babuloga benyalemu abaasama mbu mumanyi nnyo okwogera mwasoma mwandisoose tambuza kino ne mugane t-shirt eri mu nderi ko basibe abaana babendi abali mu makomero olwo lwe basibira obwere gye yayambadde yabadde bamusaba buserefi abazungu bonna bavuddeyo bakuŋŋaanya te mubiyogerako n'olaba ebipoliisi bya Uganda oba tebikyalina mirimu mbu bigenze hoyi mayiri erikwata musumba eyakubye abagobereza embooka abeetutteyo olw'obwavu balowooza kye kinaataasa bwe banaakubwa nga Yesu mbu bagenze kwata musumba be bakubye bonna bagamba twakyagadde omuntu akunamidde kabaka amutadde mu bubi namumulese awe mudde n'abaana bamwe mumulese oyo omusumba gwe mugenze okwata asinga Museveni abakuba n'abajjamu n'enjala abamu ne batalabika nako lwaki temukwata abakolera Museveni oba Museveni gwe mba mukwasanya amateeka anti temukolera Museveni mukolera Uganda lwaki ebyo temubivumirira mugende mukwate bugingo ba mukuta atyobole dembe ly'abantu bugingo abeebasa mu bitaka yenga ali eri mu tenti ne makula lwaki yete mumukwata kyovola bamunansonyi wakikano kankayise oleka ndi ku mutima ng'omuntu kitange ku interneti nabbi wa Uganda sebo tata nkuwe ekitiibwa era nza akuwe ekitiibwa nza sobola okwogera kujenda bantu nsobyo bo mulala teyagirabye nze nagirabye lumbuye kyowakoze kyannumyemu ng'omuntu nze nganze mukama wange kyannumyemu nsobola okukikugamba era nakukigambye dda nakisindise n'enkigamba kyannumye tolinza kuddira kino ekiwala simanyi kimmasse simanyi kyani
Chowalaba na konga chikute mutoi chisene ama nyo. Nochi wa platform mbocho ugerako. Olo chiri nza kumegula chikunu kweche chazi. Echi wa walange toi jebaka sima. Chiri nza kumegula chikunu kweche. Gwe ya chua dene platform. Chiri kulichivu mabulio mubulio mubulio mu. Olo kwa wachoge.